Gye buvuddeko, ekibiina ki People's Front for Freedom kyatandika emirimu gyakyo mu butongole omwali okuwandiisa abalonzi ko n'okubuna eggwanga nga kiwenja obuwagizi. Mu bufu obwo, bano leero babakanye ne kaweefube w'okugula woofiisi zaabwe mu bitundu eby'enjawulo ng'omulimu guno bagutandikidde Kirinnya mu ggombolola y'e Bweyogerere mu disitulikiti y'e Wakiso. Omukolo guno ogubadde mu kitundu ekikiikirirwa omubaka Ibrahim Ssemujju Nganda gwetabiddwako abakulembeze b'ekibiina kino okuli amyuka pulezidenti wa PFF Dr. Michael Lulume Bayiga, Proscovia Salamu Musumba n'abalala. Kyokka obwedda buli abadde aweebwa omwagaanya okwogera ng'asooka kujjukiza balonzi obuteerabira Ssemujju Nganda ng'okulonda omubaka w'ekitundu kino kutuuse. Wengugulize ku ssimu yange mbulooya tawangulangako omusango asibisiza abaana nengamba bekira mukiriza batya omuyaaye ono omusumbuyi neyetolola wano mwatimba ebipande nti bw'olinnya ku mutwe gw'omusota tojjaako kigere n'olwekyo mwe abali wano temujjaako ki okutuuka nga azzeeyo Ssemuju abeere mu palamenti ey'ekkumi n'emeka. Naye abakulembeze betwalonda eyo birebya ab'ekira tubeegomba mulina omukulembeze omutuufu. Okuba nga ndi nandogerera mu palamenti, ndi nandogerera mu Uganda. Amaanyi mbakakasa omuliro oguli ekira Uganda ejja kukola ki? Dr. Lulume Bayiga era nga yabadde omugenyi omukulu agamba nti woofiisi eno egenda kubeera entabiro y'enkyukakyuka mu byobufuzi bya Uganda. Obuwanguzi bwe tuteekwa okutuukako era eno egenda kubeera headquarter ey'abantu abava eno mu East Buganda ne Busoga. Naye abawana emirimu bagenda gisanga wano, aze okufuna kaadi, ayagala okufuna empapula ez'okwesimbawo, ab'omuwakiso bona bagenda kuba nga tebagenda Katonda. Bano basabye abavuganya gavumenti bonna okukomya okuneneŋŋana wabula bagatte amaanyi okunafuya gavumenti gye bagamba nti yebanyigiriza. Museveni kye kizibu ky'eggwanga lino, si kibiina kiri oba kiri, naye Museveni n'enaademu ye gye tulina oteekako embeera. Kubanga ebizibu ebyabajja mu FDC bye bitujje mu DP oluvannyuma lwa state okutwala ebibiina byaffe ebigundiivu. Kati ffe abalimu ensi tugaana edda, ffe kyetwagala tukimanyi, katutambule wamu n'abakulu bano abensa. Oluyimba ne bwetakwata yakola gwa kuluddingana nti okeera ku makya n'oyimba PDM ne weba terina mugaso gwomanyi ki ekyabadde kasokoso bamufuniddeyo abaana abooza mmotoka ne bamugamba nti eyo ye PDM. Banna PFF bafalasiddwa okwewala okukozesa akabonero kaabwe ak'essimu obubi nga bayita mu kusiga obukyayi wabula okukakozesa okusaasaanya amawulire g'enkyukakyuka mu byobufuzi. Ssebo ne bannyabo abawagizi mubeere n'empisa ez'obuntu. Ffe tubaddemu mu DP tewali muntu gwe tuvumye. Kyova olaba okusala okudda eno ojja toyina bunyiivu bwe wali okoze ku Ssemuju. PFF egamba yakutalaga ebitundu by'eggwanga eby'enjawulo ng'egenda eggulawo woofiisi zaayo ng'enkya boolekera ebitundu eby'e Bugiri nga gye banaava badde Mbarara. Baker Ssenyonga Mulinde, NTV, akawungezi.